bifo ab'ewolensimbi ne balemererwa okuzizzayo gye bazeewoze mu budde, kyekivaako ebibiina bingi eby'obwegassi okuzingama ne bitakulaakulana. Bino byogeddwa omukugu omu mu by'enkulaakulana Chacka Twaha bw'abadde asisinkanyeeko munnamawulire wa Kingdom TV Nakalema Grace. Nga government yeteekateeka okuzza obuggya ebibiina by'obwegassi, ekibiina kya Uganda Cooperative Savings and Credit Union nga kino kye kivunaanyizibwa ku kulondoola enkola y'ebibiina bino, kyanjudde ensonga ezirina okusooka okukolwako okusobola okuzza obuggya ebibiina bino. Okusinziira ku akulira ebyenkulaakulana mu UCSCU Chacka Twaha, obukulembeze obubi mu bibiina by'obwegassi bye bimu ku bintu ebiviiriddeko emirimu okusannyalala. Olw'okuba saako bizinesi, ate bizinesi ejja n'egejja, twesanga nga abakulembeze abamu abaddukanya saako tebalina bukugu bumala kuddukanya saako eyo, kubanga bizinesi nga olaba bbanka. Kati ne bafuna obuzibu mu ngeri y'okubalansinga ebitabo. Ng'oggyeko obukulembeze, Twaha agamba n'abewozi mu bibiina by'obwegassi bakozesa bubi ensimbi ezibaweebwa, ekibaviiriddeko okulemwa okusasula mu budde, bangi ku bo beewola ensimbi ne bazizza mu bintu ebirala. Obwetaavu bwa ssente abantu bwe baba nabwo olumu businga ebizibu byabwe. Ne twesanga nga buli kaseera abantu baba baagala ssente nnyingi ate ze batalina. Chacka annyonnyodde nti abantu bangi bafiiriddwa ebintu byabwe nga biwambibwa bbanka eziba zibawoza ssente, mu kyo bangi beewala emitendera gy'olusoobo egiri mu bibiina bino eby'obwegassi ekibasindiikiriza okwewola ensimbi ku magoba aga waggulu mu bbanka eza bulijjo. Omuntu bayinza omuwa ssente n'aziteeka mu bizinesi, naziteekamu ddala naye ate bizinesi n'efa. Chacka awadde amagezi ebibiina by'obwegassi okussaawo emitendera emirambulukufu omusobola okuyita abewozi ba ssente nga tebanyigirizibbwa, n'okuba n'embalirira ennambulukufu erage enkola y'emirimu gyabwe ne pulaani ku ngeri emirimu gye giyinza okukolwamu. Nakalema Grace, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.